Uganda bw'otunuulira gy'evudde wamma ggwe evudde wala nga n'ekisinga okukulaga olugendo lwayo z'engoye ezaayambalwanga ezaali ez'embugo. Omukyala ow'edda yayambala bw'ati nga yeesiba embugo ne yeetona n'ensimbi eŋŋanda n'aggumira n'anyuma yenna. Essaawa eno okukusanga nga weesumaalise mu lubugo buli omu akudduka. Lwaki? Engeri abantu abamu gye balowooza nti baziikamu abantu ennaku zino bazitya balowooza bya buwangwa. Engeri gye kiri nti emirembe engalo bingi bikyuse era nga kati abakyala busuutize eziramula. Omulembe wegenze nga gukyuka kwe kuleeta gomesi zino ze twambadde. Kati omukyala Omuganda okwambala okuggumira ayambala eno gomesi bw'eti. Kale olw'enkyukakyuka eziriwo wetwogerera Uganda ebalibwa ng'emu ku mawanga amagunjufu era agali yadde mu nkulaakulana, naye obadde okimanyi nti ebirungi byonna by'olaba wano Muteesa asooka y'entabiro. Lwaki? Muteesa I yawandiikira Queen Victoria ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna 1875. Abaffe Muteesa bwe yali awandiika ebbaluwa eno yatuulawa? Okusinziira ku byafaayo nti yatuula mu muti ekyambogo. Omuti ogwo ennaku zino embuyaga yagusuula era nga Kyambogo n'Obuganda buli kusala magezi kulaba nti omuti ogwo guddawo, era kye twategeddeko nti gwalindibwa gwo gwennyini gusituleyo endokwa zaagwo era ezisituseeyo, kyendowooza nti kati kituuse okukolako. Benoni Ntege Ssempala ono nga Ssaabasajja Kabaka yasiima amulamulireko eggombolola y'e Kawempe mu Tube 5 era nga munnabyanjigiriza nga yatwala essomero lya Winterland, agamba nti Ssekabaka Muteesa asooka asaana okujjukirwa era aweebwa olunaku ku kalenda ya Uganda lukuzibwe. Muteesa wano mu byafaayo bya Uganda ne Buganda muntu w'amaanyi nnyo yeetaaga okuwa olunaku. Tubeeko bye tukola ebimujjukira, weewaawo yunivasite weeri, weewaawo n'amakubo gatuumiddwa. Kati nga waliwo eririko Rubaga lyatuumibwa Muteesa I, naye nga yeetaaga okufuna olunaku n'ajjukirwa ng'abantu abalala betuyise ba heroes bagenze baweebwa ennaku, kubanga Muteesa ye yayita abazungu. Singa tebayita abajulizi nabo tebandibaddeko bajulizi kuba wandibadde tewaliiwo engeri yonna gye bafuuka mu bajulizi. Ye nga munnabyanjigiriza buli lwalowooza ku Muteesa n'olutiko lumuyiika. Muteesa wano asaana ajjukirwe era aweebwa olunaku. Gavumenti yonna eya Uganda tube nga ffenna bannayuganda tulwenyumirizaamu, kubanga buli ekiyita mu byenjigiriza ntandikwa ya Muteesa wano. Somesa abantu be okusoma n'okuwandiika, awo tekyadda mabega, kyagenda mu maaso. Era nsuubira nti ne Mukama gye yamujjululira gy'ali alaba nti vision ye oba okulengera kwewala kulina kinene nnyo kye kukoze mu ggwanga lyaffe Buganda ne mu ggwanga lyaffe Uganda. Ebyenjigiriza bulijjo bitandikira mu baana, naye abaana Muteesa yatandika kino mwe bateeterera bamumanyi. Yali Kabaka w'Obuganda, yawandiika ebbaluwa Queen w'Obungereza nga yagala missionaries bajje mu Uganda basomesa abantu eddiini okusoma n'okuwandiika. Wano nno mu Tube 5 wasinzidde n'asaba bekikwatako okusomesa abaana ebyafaayo. Abaana bano beetaaga okusomesa ebyafaayo, era kyova olaba nga abakadde baffe baabanga n'ebyoto kwe babasomeserezanga ebyafaayo era n'okubalengeza ebijja okujja mu maaso. Mu butuufu omuzadde babasomesezza omwana aba byabamubuulidde aba mulanzi, ateeka okumutegeeza biki byajja okusanga mu maaso. Omuntu ateeka okumanya gy'ava, ateeka okumanya waali ne gy'alaga. N'olw'ensonga eyo abaana bano bateekwa okusomesebwa ebyafaayo bamanye abaalisookawo ki kye baakola, abaasookawo eggwanga baalikwata batya okulisanga ffe we tulisangidde. Abaana bansoma ebyafaayo kubanga kiyamba oyo omwana aba abisomye, kimuyamba okumanya obuwanga bwe
kimuyamba n'okumanya ebyo ebyaliwo n'akoppa ebyo ebirungi ebyaliwo ebyedda era n'abikozesa ne bimuyamba. Nazzikuno eggwanga Uganda teryaliwo era ng'Obwakabaka bwe bwali baana baliwo kale nga wano ne Buganda mwe yeegirisizanga era ng'eno yalina bakabaka ab'enjawulo wabula Ssekabaka Muteesa ku mulembe gwe Abazungu baamukyalira bw'atyo naye n'abaaniriza mu butongole ne baleeta ebirungi by'olaba wano.